Delta TV tukole kadde ka Amasukkulumu mu bujjuvu ndi Serwanja Julius ku lw'ekitongole eky'amawulire wano ku Delta TV ne munange Luchamus Isaac kubanga tuga kutuusako mu bujjuvu lunaku lwa Monday tegeeza nti wiiki tutandike tukwagaliza ebirungi byonna ebigirimu obeerenga bikungula wabula nga tutandika n'Amasukkulumu katusooke tugayitemu mu bufunze oluvannyuma tujje nago mu bujjuvu. Ebikulu mu Masukkulumu. Mujja kukolebwamu okugezesa ensi. Ekifo awakumirwa ensiri kiguddwawo okuzinoonyerezaako olw'omusujja kuno kunoonyeza kwa kumala emyaka 10. Bwe batyo yanga mulamutuliza mukabanga ali wansi bandi madere bantu wakatatta abantu baffe ze basabbange yali wabbo. Oyo mu mutwe tumwekolereko. Ababodaboda bekalakasiza ku kooti nga baagala kugajambula yangamulo. Ndongosa ze proposing okuleeta za kuyamba eggwanga so si zino ze baleeta za kuyamba omuntu. Ennongosereza ze tuleeta mu tteeka ly'okulonda za kuyamba Uganda yonna abaludde oluvuganya boogedde. Delivery, this is what we take very strong press. Never favor. Mutusonyiwe abalamuzi beetondedde munnabyabufuzi Abibu Bwembo ku musango gwe yawaabira Katolwa. Anazina takumba katugatandike mbujjuvu wabula tutandika n'okwebazaako gyonna gyotusizaako engalo olunaku olw'olwaleero. Olunaku olw'olwaleero ekifo awakuumirwa ensiri mu Uganda Virus Research Institute Entebbe kiguddwawo n'ekigendererwa eky'okuzinoonyerezaako balabe engeri gye bayinza okukendeeza ku bulabe bwe zireeta n'engeri y'okusaasaanya omusujja gw'ensiri mu ggwanga lyattu Uganda. Ola Minisita w'ebyobulamu ebisookerwako nga Dr. Joyce Kaduchu ono ategeezezza nga bwe wakyaliwo ebitundu mu Uganda nga bino bikyafumbekeddemu omusaayi omusujja gw'ebiwuka bino. Kino kyekifo awagenda okukumirwa ensiri nga kiguddwawo omumyuka Minisita wa Uganda owookubiri Kirunda Kiva Ejjinja. Abakulu okuva mu Uganda Virus Research Institute Entebbe bagamba nti baagala kukendeeza ku nsiri era kino kyandikendeeza ku musujja gw'ensiri ogufuuse kattira mu Uganda. Akataffaali omuntu twagala tubukyuse mu nsiri. Ensiri osanga tufuna ensiri ezitazaala oba ensiri ezitasobola kugamba kuzaazisa oba ensiri ezitasobola kuluma bantu. Ensiri zisobola okukendeera. Dr. Joyce Kaduchu, Minisita y'ebyobulamu ebisookerwako, ategeeza nti newankubadde okunoonyereza kukolebwa naye tewakyaliwo ebitundu ebimu nga West Nile, Karamoja n'ebirala ebisigayidde mabega mu kulwanyisa omusujja gw'ensiri. Much as the prevalence has reduced, there has been outbreak of malaria in northern Uganda, most especially there has been outbreak in West Nile regions. There has been outbreak of malaria in Karamoja region. Munsi yonna abantu abafuna omusujja gw'ensiri bali mu bukadde 220 nga ku bano ekitundu ky'akadde kamu be bafa. Ekirwadde ky'omusujja gw'ensiri kikwata kisooka wano ku lukalu lwa Afrika mu kutta abaana abato abali wansi w'emyaka 5 n'abakazi abali embuto. Ebitundu bya Uganda 9 ku 10 bali mu matiga g'okufuna omusujja gw'ensiri nga mu mwaka 2017 abantu abafa olw'ekirwadde kino bali 1,404. Era okunoonyereza kukirambika nti abantu b'olaba ababeera baweereddwa ekitanda mu ddwaliro ebitundu 2 ku 10 babeera balina omusujja gw'ensiri. Omubaka wa Amerika mu Uganda Deborah Malak asiimye eggwanga lino olw'okulwanyisa omusujja gw'ensiri nga bayita mu kubunyisa amawulire agagukwatako era akutidde abantu okwongera okukozesa obutimba bw'ensiri. Which we believe will help reduce the population of malaria-carrying vectors because they curtail reproduction. The U.S. government looks forward to continuing to strengthen and collaborate in our partnership with the Ministry of Health, UVRI, all of the other partners in order to achieve the goal that we all share
which is to see a reduction and if not an elimination of malaria. Omumyuka wa Ssaabaminisita wa Uganda owookubiri Kirunda Kiveejinja nga yakiikiridde omukulembeze w'eggwanga ku mukolo guno yeebazizza abaaleeta ekirowoozo ky'okunoonyereza ku nsiri era n'abakalaatira okwongeramu amaanyi. It is through science that we will be able to overcome poverty and transform Uganda into an upper middle class income country as invested in the vision. Omulimu gw'okunoonyereza ku nsiri gwa kutwala emyaka 10 oluvannyuma zigezese oba zisobola okusiiga omusujja gw'ensiri. Mu Uganda abaana 14 be bafa omusujja gw'ensiri buli lunaku nga Uganda efiirwa obukadde bwa $5 buli mwaka olw'ekirwadde ky'omusujja gw'ensiri omuli okujjanjaba okugema ssaako abantu okubeera waka olw'obulwadde buno. Rita Lukenge, Nicholas Nduga, Delta TV Amasukkulumu. Kulikayo nnyo omusasi waffe webali nnyo okutuusaako ensonga ezo. Babavuzi ba bodaboda mu kibuga Kampala beekumyemu ogutaaka ne balumba kooti eya LDC eneesangibwa mu bitundu eby'Makerere awo nga baagala okugajambulwa Patrick Ssekyema amanyiddwa nga Yangamulo. Ono nno y'omu ku bavubuka abalabikira mu katambi ka CCTV ne munne John Bosco Mugisha ng'olumu ono yeeyita Mugisha era nga bano batta owa bodaboda ng'enseera ku butambi. Bano nno okulumbibwa kwa kooti eno bamaze kufuna mawulire nti Yangamulo agenda kubanga aleetebwa ku kooti olunaku olwaleero abeeko statement gy'akola oba oli awikkiriza nti yatta. Abavuzi ba bodaboda mu Kampala basazeeko kooti ya LDC Makerere nga baagala ab'ebyokwerinda baba bagambibwa okuba omutemu Aloysius Tamale amanyiddwa nga Yangamulo. Ababodaboda bano abasobye mu 2 balumbye kooti eno oluvannyuma lw'okufuna amawulire nti Tamale aleetebwa mu kooti okukola statement y'okukkiriza omusango gw'okutta. Aloysius Tamale nga yayita Yangamulo yalabikira mu katambi ne munne John Bosco Mugisha amanyiddwa nga Mukiga nga batta Patrick Mulindwa omuvuzi wa bodaboda era ne bakuulita ne pikipiki ye omwezi oguwedde. Abavuzi ba bodaboda babadde baagala Aloysius Tamale bamwekolereko era nga mu bano mbaddemu n'abo bategeezezza nti baatuusibwako ebisago Yangamulo ne banne. Pichi zaffe zonna nze yange baagizibako kitintale misana ssaawa 10 nga ngipaakinze omusajja yagivuga najja mugoba yamudakawe kato wennyini ne bagikweka emmanju mu kinankani nengenda nga neetolooleyo nali ngenda nga ntunga mbiyumba ne bangobayo nga waliyo akayumba galina ne sigodawuni bikizijjudde muri bweziti kati abapolisi bajja luli ne bacekinga ne bakwata ennamba za piki ezaali zibbiddwa nga baazitema naye tebalina muntu n'omugo bakwatawo ezo gundi ennamba za piki zaali zabaki bazijja kubaki nga pulezidenti basaba mutwala bwe batyo Yangamulo bamutuuza mu kalabanga ali wansi bandimadde bantu wakati atta abantu baffe nze bazita bange yali wa booda yandekera abaana bali aba nze abalabirira ebyaddala mubeeremu nammwe n'ekibanga kirungi nnyo ze mbabuulira amazima omuntu ng'oyo ne bamuteekako eri abantu ne balaba abatujja abo ate n'ekyensaba eri gavumenti evengayo okulaga abantu bano ababatuma n'abantu ababakulembera. Yangamulo alivaawo mu nsajja vaamu. Abamu batulaze n'obuvune bwe baafuna nga Yangamulo ne munne babakuba nga bakozesa ennyondo nga baagala okutwala pikipiki zaabwe. Zaali babwetisebo naye bankuba bukuba ennyondo nange eyo tekiniki gye bakozesa okukuba wano tokiraba ekyenyi oba poliisi yanumuwadde ekibonerezo ngaye bakola oli nange bwe bankola ennyondo baali bagiterese ne bankuba ekyenyi. Poliisi esanze akaseera akazibu okukuuma omusibo ono era ng'enzigi eziyingira mu kkooti zonna ziggaddwa nga tebakkiriza muntu yenna kuyingira ombadde ne bannamawulire. Naye nakawayiro genda kukyusa omuntu ng'oyo baali mukutte ne bamutu waffe ababoda ne tumwekolerako kubanga ffe tulina kooti eyaffe etuulirawo. Oluvannyuma lw'okukola statement Tamale obukuumi obw'ekitalo alinnye kabangali wa mmotoka ya poliisi ne yeebaka wansi okumuzzaayo ku poliisi gy'akuumibwa. Aloysius Tamale ng'olumu yayita Yangamulo ne munne John Bosco Mugisha nga yayita Mukiga batta Derek Mulindwa omuvuzi wa bodaboda omutuuze w'e Nabweru mu Nansana municipality ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omukaaga
omwaka guno Mengo mu ggombolola y'e Lubaga. Eggulu lino sakiddwa Anet Nakaibale ku Amasukkulumu. Kulika nnyo omusasi waffe. Amasukkulumu amalala olunaku olw'enkya oludda oluvuganya gavumenti mu luweereddwa omukisa nalwo okwanja ennongosereza ze bandyagadde zikolebwe mu mateeka g'ebyokulonda oluvannyuma lwa gavumenti okwanja ebbago lyayo ssabbiiti gye twakakuba emabega. Okusinziira ku ssaabawolereza wa gavumenti w'ekisiikirize nga ku ludda oluvuganya Wilfred Niwagaba, ennongosereza zaaleeta olunaku olw'enkya za kuyamba eggwanga lyonna so si bantu ssekinnoomu nga bwe zibadde ye nga waga nti eza gavumenti zo zaaleeteddwa kubeera nga ziyamba ludda lumu bwe luti. Ono nno atuwulidde ku bimu ku biteeso ebiri mu nnongosereza ze era omusasi waffe Shamye Munayiga najja nabyo. Ku Lwokuna lwa ssabbiiti ewedde ssaabawolereza wa gavumenti William Byaruhanga yayanja amabaga 5 ku nnongosereza mu mateeka g'ebyokulonda nga newankubadde bangi omuli bannabyabufuzi bannakyewa n'abantu ba bulijjo gano ne gye buli eno bakyagakubamu ebituli nga bagamba tegaaleeteddwa mu mutima mulungi. Ebimu ku biteeso mu mabago ga gavumenti kuliko obutakkiriza masimu mu bifo walonderwa, obutakkiriza kamera z'abamawulire mu bifo by'ebimu, okutangira ebisinde by'obufuzi okwegatta n'ebibiina by'obufuzi, okutangira bannabyabufuzi okwesimbawo ku bwannamunigina naddala nga bawanguddwa mu bumyufu bw'ebibiina. Kati oludda oluvuganya nalwo olunaku lw'enkya lwakanjayo ebbago oba amabago agaalwo oluvannyuma lw'okuweebwawo omukisa okukola kino ssabbiiti ewedde. Naye nsaba ababaka banange moshoni yange bagiyiseemu kubanga endongoosa ze proposing okuleeta za kuyamba eggwanga so si zino ze baleeta za kuyamba omuntu omu ng'omuntu. Okusinziira ku ssaabawolereza wa gavumenti ow'ekisiikirize ku ludda oluvuganya era nga ye mubaka wa Ndora East mu Parliament Wilfred Niwagaba agamba ekirowoozo kyabwe kyakwagala kusooka kukyusa mu ssemateeka yennyini gamba ng'abakulu ku kakiiko k'ebyokulonda gye balondebwamu n'engeri gye bakyusibwamu n'ebirala. Kubanga ffe ekirowoozo kyaffe era n'obumanyirivu bwaffe kukyusa mu amateeka agafuga okulonda osookera ddala mu ssemateeka. So tulina kusooka kukyusa mu ssemateeka electoral commission composition bagironda batya ba members ba electoral commission bavaawo batya qualification ziki n'ebintu ebirala then tuddeyo wansi parliament n'abeera etya amagye gasigale mu parliament gaveemu baminisita basigale mu parliament oba baveemu ebintu bifaanana bwe biti. Omubaka Niwagaba agamba nti wadde nga bannaabwe mu gavumenti batunuulidde kulemesa bantu ssekinnoomu mu mabago gaabwe bo ku ludda oluvuganya mu bbago eryabwe batunuulidde kuyamba bannaabwe abandyagadde okwemulugunya ku nkuba y'akalulu gye bayinza okuddukira ng'okulonda tekunnatuuka. Then n'okwemulugunya bw'oba olina okwemulugunya ku ebintu bikwatagana n'akalulu polling day nga tennatuuka okola otya oddukira wa electoral commission nakumeka z'olina okuhulikisa okwemulugunya okwo ebintu bifaanana bwe biti. Naye si bino bye baleese ebyokufuula polling station nga barracks nti tojjayo ne kamera tojjayo na simu ng'agenda mu state house. Ono ayongerako na bino. Motion yaffe y'okukyusa mu constitution mu ssemateeka g'eyitamu then awo tujja kujja ne amendments ku presidential elections, parliamentary elections, electoral commission and the political parties organizations and local government act zinaffe tujja kuleeta 5 nazo ziruledde naye tulina kusooka ki ssemateeka. Mu kiseera kino amabaga agaasomwa ssaabawolereza wa gavumenti ssabbiiti ewedde sipiika yagasindika mu kakiiko ka paalamenti ak'amateeka gatandike okwekenneenyezebwa. Shamye Munayiga, Delta TV, Amasukkulumu. Ebyo nno bibadde mu lukiiko olukulu olw'eggwanga nga tweyongereyo mu Masukkulumu gaffe ag'olunaku olwaleero amangu ddala ng'eyabadde omuwandiisi w'enkalakkalira mu minisitule y'ekikulu eky'abantu Pius Bigirimana kyajje akyusibwe nazzibwa mu ssiga eddamuzi okudda mu kifo kyeyagobeddwa ku Kagolo ekivumbi. Ono nno asiibye mu kakiiko ka paalamenti akalondoola ensaasaanya y'ensimbi y'omusolo okunoonyereza ku ngeri minisitule eno gye yasaasaanyamu ensimbi mu myaka gye tuyiseemu emabega naddala ezaali ez'abavubuka. Akakiiko kakizudde nga bwaliwo ensimbi obuwumbi 12 bweddo ez'Afrika nga zaali z'abavubuka ze yalina okuzza mu nsawo ya gavumenti enzibizi wabula ng'omubalizi w'ebitabo bya gavumenti ategeezezza nti nno bwe yali anoonyereza yakizuula nga bazzaayo obuwumbi 2 bwokka. Kino nno Pius Bigirimana kimulakidde ne kimulema okunnyonnyola obulungi.
Sabbiiti ewedde omuwandiisi w'enkalakkalira Musiga Eddamuzi Kagole Kivumbe yawummuzibwa okuva ku mirimu olw'ensonga ezitali zimu ng'ezimu ku zo kwe kubulankanya ensimbi y'obuwumbi 32 ezitalabika bye zaakola. Ono yasikizibwa yali omuwandiisi w'enkalakkalira mu minisitule y'ekikula ky'abantu Pius Bigirimana eyawera okutereza ebyali byalema mu yafeesi empya Musiga Eddamuzi. Olwaleero ono nga yafeesi empya kyajja agituulemu akakiiko ka paalamenti akalondola ensasanya y'ensimbi y'omuwi w'omusolo kasiibe kamukunya ku nsasanya y'ensimbi ezitali zimu mu minisitule gye yakaggyibwamu. Yet you would be comparing, for example, if I'm paying the money of 2016-2017 now, and you treat it as a recoverable of this period, you'll be using wrong data. That you allow us, the program manager, to go back and sit down and give you what was released 2014, 2015, how much was recoverable by that time, how much was recoverable in 2016, 2017. Ono asanze akaseera akazibu okuddamu ebibuuzo by'ababaka abatula ku kakiiko kano naddala ku ssente z'abavubuka. To send money to the beneficiary accounts, thereby bypassing the districts, aware that there has been a challenge of collecting back that money. Is it true you're going to send money to the beneficiary accounts? Mr. Chairman, that's what I said, but these groups are not going to be they are not going to be approved by us. No. Ensimbi ebitundu 26 ku buli 100 kuzaweebwa abavubuka mu mwaka gw'ebyensimbi 2013-2014 ne 2014-2015 zalina okununulwa mu mwaka gw'ebyensimbi 2017-2018 wabula nga zino tezirabika okusinziira ku alipoota y'omubalirizi w'ebitabo bya gavumenti. Bigirimana bw'abuuziddwa ku nsimbi zino ategeezezza akakiiko nga minisitule ye bwetaasobola kununula nsimbi zino olw'ebizibu ebyaliwo ebiseera ebyo ng'abavubuka abaagenda mu by'okulima omusana ne gwokya ebirime byabwe n'ebirala. The Auditor General is saying this money should have been collected by now in 2017, 2018. When the recovery, sir? We are saying the recovery could not be done because of the reasons I gave you. One of them is to do with the natural calamities, which affected the projects that were being implemented those years. Ababaka bawuneekiridde Bigirimana bw'abategeezezza ng'ensimbi zino ne bwe buli baddi bwe zitajja kununulwa kuba zaafa. Even in 2019, 2020, until Jesus comes back, you will not recover that money because the money was lost in those natural calamities. That's what the Auditor General is saying. Ono era alemereddwa okunnyonnyola akakiiko bwe kamutadde ku nninga nnyonnyole ku nsimbi obuwumbi 11 ezalina okununulwa mu mwaka gw'ebyensimbi 2015-2016. Akakiiko era kakizudde nga mu mwaka gw'ebyensimbi 2016-2017 minisitule eno yalina okununula obuwumbi 12 wabula 6 bwokka bwe bulabika. You were supposed to have recovered 11 billion point 2. But you got only 2.673 billion. 2016-2017, you were supposed to have recovered 12 billion point 2, and you got only 6.3 billion. 2017-2018, you were supposed to have recovered 18 billion, and you got only 11 billion. And so where do you get your 70%? And this 11 billion includes areas from the previous ones? Mr. Chairman, since I have explained, and I seem not to be going anywhere. Can I ask the technical man, who is the field commander, to give an explanation? Shamim Naiga, Delta TV, Amasukkulumu. Weewaawo ebyo nabyo bibadde bwe bityo katuwumulemu katono tukomawo n'Amasukkulumu amalala. Gange nze Margaret Nakatudde Sebalo ndi muwala wa Godfrey Lule ndi muzzukulu wa Yoweri Kamya n'Eddira Ndiga. Wano ku MTN tuyozaayoza Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri okutuuka ku Matteeka ag'omulundi ogwa 26. Wangaala ayi Ssaabasajja, wangaala Beene. Oli masomo kimusota, oli kawejungira bafe, oli manda kamenye basi, gega mwatele gajisawo, emagulu nnyo
MTN. Kaswa Home Baking Flour yengano y'omuntu owa bulijjo. Engano ya Kaswa Home Baking Flour ekolebwa ebyuma ebisinga okuba eby'omutindo mu nsi yonna okukakasa nti ngano nnyonjo ate nga ya mutindo. Kaswa Home Baking Flour yeekebejjebwa n'ekakasibwa n'epimibwa mu paketi za kilogulaamu 2 n'endala. Ekolebwa Ntake Group of Companies esangibwa mu maduuka amanene n'amatono. Okugikanda etwala amazzi mangi n'evaamu ekiwera. Osobola okugikanda n'ebyuma oba engalo okanda chapati, cakes, amandazi, cookies, birthday cakes, hot cakes, croissant, cream cakes, oba banana cakes. Eno yengano gye tukozesa. Kaswa Home Baking Flour. Neighbor, you look stressed. There are so many bills to pay and the money is delayed again. Water bills, electricity bills, rent. I don't even know what to do. Why don't you get a Center Mobile loan from Centenary Bank to help you clear those bills? But when will the loan be approved also, The Center Mobile loan is instant. That's right. You can now get an instant Center Mobile loan from Centenary Bank of up to 2 million shillings. It's so easy. Dial *211# and get cash now on your bank account or download the Center Mobile app on your Play Store. Centenary Bank. Centenary Bank is regulated by the Bank of Uganda. Satu kiki yene namba 3 labono kiri 3 ku Airtel so sinyanga bwe kibadde kozesa siringi 3 buli katikitiki okukuba ku mikutu gyonna wano mu Uganda. Ngoli ku Airtel kubira ab'emikutu emirala gyonna ku siringi 3 zokka buli katikitiki. Kaakano yogera na buli muntu ku buli mukutu gwonna akadde konna ku siringi 3 zokka. Twazisaze. Airtel, the smartphone network. Airtel elungamizibwa Uganda Communications Commission. Tukomyewo mu n'ekitundu kyaffe ekyokubiri Amasukkulumu tukulisayo mu kuwummulamu okwo ku Delta TV tukole. Abalamuzi mu kkooti ejulirwamu abano bakulembeddwamu omumyuka Ssaabalamuzi Alphonse Owiny Doro betonedde munnabyabufuzi Abibu Bwembo olw'okubuzibwabuzibwa nti ensala y'omusango gw'ayagala okwowaabira Katolo Bwama bwe ayagala okukyusaamu mu bintu ebigenda maaso bali bagamba nti nno bwe yagwedde ensala eno era nga bano bagamba nti omusango guno ekintu kino kyasalibwamu bukyamu kubanga gwali teguwulirwanga. Bano kati nno bagambye bataddewo nga lumu omwezi ogujja okutandika okuwulira omusango guno. Katubifuna okuva ku musasi waffe. Abalamuzi ba kkooti ejulirwamu basatu abakulembeddwamu amyuka Ssaabalamuzi wa Uganda Alphonse Owiny Doro bataddewo nga lumu omwezi ogw'omunaana okutandika okuwulira omusango gw'omubaka wa Lubaga South Katolo Bwama gwe yateekayo nga wakanya ensala ya kkooti enkulu. Omubaka Lubwama nga talabiseeko mu kkooti ayagala kkooti eno ejjungulule ensala y'omulamuzi wa kkooti enkulu Margaret Omoguli eyakkiriza Abibu Bwembo okumuggulako omusango gw'obutaba na mpapula z'abeegirize. Wabula ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogwokutaano omwaka guno omusango lwe gwajja mu kkooti omulamuzi Cheborian Barishaki yategeeza nga bw'agenda okuwa ensala wabula nga kino bannamateeka ba Abibu Bwembo baakigaana kuba omusango gwali tegulirwanga. Olwaleero abalamuzi basatu omubadde Alphonse Owiny Doro, Cheborian Barishaki ne Helen Obura beetondedde Bwembo olw'ensobi eyo. We realized this. They will not deliberate. This court will take very strong oath. Never to favor, never to fear, never to have ill will against any person. No ruling was read. And when you talk of panels, I don't know which panel you're referring to. Two, it was a mistake which all of us appreciated, and the matter was adjourned to look into it. Abibu Bwembo okwetonda kw'abalamuzi bano akukkiriza. Naye kkooti neetondedde n'abantu ba Lubaga South nti ekyaliwo nga 28 yali nsobi era tekyali kigenderere. Balina olulimi lwe bakozesezza lwe sitategedde engeri gye siri looya nti ruling yali ya musango mulala. N'ate bwe twajja mu kkooti basoma Katolo Bwama versus Bwembo Habibu. N'olw'ensonga eyo ekyo tukimiridde awo. Omusango era gwongezeddwayo kuba munnamateeka wa Abibu Bwembo nga Isaac Ssemakadde tabaddeewo. Ono era tubulidde ebiragiro ebipya bye yawadde puliida we ku musango gwa leero. Nadde muwadde instructions
kooti ya leero bwejja ng'etuuliddwako abalamuzi abasatu era nga bwe bazze omulamuzi Balisachi Chebiron, Lady Okura ne Deputy Chief Justice nga tetulina kukkiriziganya na kooti na pane eyo olw'ensonga nti ennaku z'omwezi 28 abantu be bamu bajja okuwa rulingi mu musango guno nga teguwulirizibwanga. Buwemba ayagala kutwala mubaka Katolwama mu kooti ng'amulumiza nti yasoma nga n'olwekyo tasaanye kulembera abantu b'e Lubaga. 2016 mubaka empapula zaamubula alijasi mu kuteekateeka bwe yeekwekamu nti High Court yakkiriza Buwemba Habibu okunsaba empapula mu bukyamu nziruse mu kooti ezulirwamu entaase kati ate mu kuntaasa kooti ate omulamuzi ono embeera efaanagana ku ensonga ezikwataganye n'empapula tekyetaaga na kuddaawo kusoma amateeka. Present your papers. Omusango gwongezeddwayo okutuusa nga lumu omwezi ogw'omunaana. Anet Nakayibale yakusokidde eggwero lino ku lw'Amasukkulumu. Kulikayo nnyo omusaasi waffe obaletutuusaako mu nsonga ezo. Ky'ekitongole ky'abambega ba poliisi ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango nga egyekuusa ku butemu kikakasizza nga bwe bamaliriza okukola okunoonyereza ku kabinja akatugumbula abavuzi ba bodaboda abaakwatibwa nga baguddwako emisango munaana bweddu era ng'obudde bwonna fayire netwalibwe wa Ssaabawaabi wa gavumenti. Bino byokakasiddwa ssekamu wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga bw'abadde ayogerako eri bannamawulire wano e Naguru. Zibadde ziweze sabbiiti 2 bukyanga poliisi etandika okunoonyereza kabinja k'abatemu akakulirwa Tamara Luzi yasamanyikiddwa nga yagamula akagambye okutugumbula abavuzi ba bodaboda. Olwaleero bambega ba poliisi oba ku kiro kya Saidi ekibuli bakakasizza nga bamaliriza okunoonyereza kwabwe ku batemu bano ng'emisango giwadde wamu nayo gyekuusa ku butemu gye gibaguddwako. Okunoonyereza kwaffe nga tulina emisango egiwerera ddala 8 kw'egyo 6 ettemu eryetoololera ku baboda 6 mu kitundu eky'Emakindye. Okusinza ku kunoonyereza kizuuliddwa ng'emisango akabinja kano bwe kaginamu omukono era obudde bwonna fayiro yaabwe egenda kuweebwa eri Ssaabawaabi wa gavumenti. Era fayiro yaabwe twagigumizza bulungi nnyo eruubiriza egenda wa DPP oba muwaabi wa gavumenti. Nga poliisi ekyawuza gwandika kuwalampa kiswa kitegerekese ng'abavuzi ba bodaboda bwe ddala basatu mu bitundu by'Empigi ne Butambala be bakakasiddwa okubanga battiddwa sabbiiti ewedde. Abaatemuddwa era ppiki zaabwe abazigwana ne bakuulita nazo mulimu omwami Sazira Jona Alesino ate mutuuze w'ekatooke. Friday Enanga ssekamu wa poliisi asinziddewo n'alabula abavuzi ba bodaboda okuwala okuvuga engendo empanvu naddala obudde bw'ekiro nga batisse omuntu asukkamu omwo nga ne gye bagenda tebamanyiiyo. Ebyo nga bikyali awo poliisi mu bitundu by'e Kasangati ezudde ng'abayizi b'essomero lya Namirembe Hillside abawulira ddala 7 abakwatiddwa olunaku lw'egwe bwe balina kye bamanyi ku muliro gwakutte essomero lino sabbiiti ewedde. Kigambibwa nti bano balina kye bamanyi naddala ku muliro oguzze gubalukawo emirundi naddala emirundi 3 naye nga ogwakasembayo gwakutte emirundi 2 ku lunaku olw'omukaaga. Incident emu yasangiddwa mu ddoomu y'abalenzi bwe basanze ekibokisi nga kirimu engoye nga kiyinza okuba kibadde kiyiriddwako parafiini. Mu ngeri y'emu kwongera okutereeza ekifaananyi kya poliisi IGP Hassan Kasinja azzeemu okutongoza akatabo akogera ku poliisi akagenda okwongera okumanyisa abasirikale bye balina okukolasako okufuna. Nga bwe mumanyi poliisi habari ke katabo oba magazini yasooka bwe mbanga ndi mutuufu mu myaka gya 1993. Magazini eno yafunamu ebizibu byesobola okubabuulira naye nga bwe tumanyi poliisi habari yatuuka ekiseera ate neefuuka mwangaazi. Poliisi habari katabo ka poliisi akatandika mu mwaka gwa 1993 wabula olw'ebizibu ebiteebereka kano kakoma okufulumizibwa wadde nga kali ka mugaso naddala mu kuŋŋaanya ebirowoozo by'abasirikale eby'enjawulo. Joseph Muyingo, Dauta TV, Amasukkulumu. Kulikayo nnyo Joseph Muyingo.
Amasukkulumu amalala ebibiina by'obufuzi okuli FDC ne Democratic Party bivuddeyo ne bisambajja ebiyitingana mu mawulire nga bwe baayise bannakibiina byabwe oluvannyuma lw'okuweebwa obuvunaanyizibwa mu kisinde kya People Power nga tebalina lukusa kuva mu bibiina bino. Aboogezi b'ebibiina bino byombiriri basambaze ne bategeeza nga batalina buzibu bwonna ku muntu yenna aweebwa obuvunaanyizibwa mu kisinde kya People Power kubanga People Power si kibiina kya byabufuzi. Yali wiiki ewedde Bobi Wine bwe yalangirira olukiiko lw'abantu abagenda okubeera bakakuyegebe mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Kyokka bangi ku balondebwa balina ebibiina by'obufuzi mwe bagwa era oluvannyuma lw'okulondebwa kwabwe waliwo abaakubagana empawa ng'abakulembeze ba People Power bwe balangira obuteebuuza ku bakibiina ebitwala abantu bano. Era waliwo ebiwandiiko ebyayitingana ku mitimbagano okuvumirira okulondebwa kw'abantu bano. Nobert Mao wa DP yakuluuta ekiwandiiko ekiraga nga DP bwegenda okuyita bannakibiina mu kakiiko akakwasisa empisa. Bannakibiina bennyonnyole ku lwaki basaze okukolagana ne People Power kati beebuuziza ku bakulu mu kibiina kino so nga n'owa FDC Patrick Oboya Muliati bwe yali mu maka ga Dr. Besigye yategeeza nga bw'atagenda kukkiriza bw'amalaya mu kibiina kino. For us now what is important is the struggle. Those who pull in the same direction as we do are our allies. Those who pull in the opposite direction from what we do are enemies of the people. Abogezi b'ebibiina bino byombiriri okuli FDC ne DP bavudde ebibiina byonna ne babisambajja era ne bategeeza ng'ebigambo ebyayogerwa abakulu abo bwe byali ebyabwe ng'abantu so si ku lw'ebibiina. Olwekyo bagamba people are free to assemble or disassemble. Secondly, tetumanyi tuba pressure group eno nakyo kibiina. So there is no contradiction for the time being. Kati ffe ate omuntu alina choice, muntu wabeera adult alina choice to do what he wants. So FDC cannot hold people into servitude. Tunatuulako mu lukiiko lwonna olukulembera ekibiina kya Democratic Party nga tusazaamu enkolagana yaffe n'ekyagulanyi. Terunabeerawo, tewaliwo olukiiko lwatudde, tewaliwo mmemba yaayitiddwa nti alina ensobi gye yakoze. Inene kesi luno lutaba lwa kununula ggwanga kitwalanga ekikulu lwe lutabaalo. Bwe bati bategeeza ng'ekibiina ekitalina buzibu ku bannakibiina kyabwe. Bano kasita baba nga bakyatambulira mu nkola y'ebibiina ebibatwala. Mu kyo kye tutwalanga ekisinga obukulu lwe lutalo olw'okuleeta enkyukakyuka mu Uganda. Tumaze ebbanga nga tulwana era tukyaluliko. Nga mu kisinde kino abantu bonna bakkiriza nti twegatte wamu under People Power obuyinza nga buli eri abantu tuleete enkyukakyuka gye twetaaga. Kenneth Pokakando omwogezi wa DP tumusanze ku ofiisi ze Naggulu so nga John Kikonyogo yabyogedde mu lukuŋŋaana lw'abamawulire olwa buli wiiki olutuula ku kitebe kya FDC e Najjanankumbi. Kyokka ye Dr. Abedi Wanika wa DP Block bwe yatuukirira ku lw'omukago lwa wiiki ewedde yategeeza ng'ekyakolebwa omubaka Robert Kyagulanyi bwe kyakolebwa mu nsobi kubanga teyasooka kwebuuza bannabibiina ebitwala abantu abo. Tugenda kutuula ne mukulu Bobi Wine ku lwokubiri, tugenda kutuula na Jeno Muntu ne ttiimu ye, tugenda kutuula n'aba FDC twatandise okwogeraganya nabo tulabe tutambuza tutya enteekateeka yaffe ebirowoozo byaffe baba DP Block bigamba bwe biti tuteekewo minvuuli ffenna mwe tunaatuula. Parties ezinaabeeramu zireete ba presidential candidates. Gerard Mutumba, Delta TV Amasukkulumu. Tukyali Amasukkulumu tugenda maaso n'ekitundu kyaffe ekyokubiri. Sultan w'e Sokoto Abubakar Ibn Musad owookusatu okuva mu ggwanga lya Nigeria atuuka olunaku olwaleero okulaba nga yeetaba ku mikolo egy'okujjukira amatikkira g'omutanda ogw'omulundi ogwa 2026. Bino Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yabitegeezezza bannamawulire bw'abadde nga yanjula enteekateeka z'amatikkira aga wiiki ennamba ng'onabadde ku mbuga enkulu mu Bulange Mengo. Olunaku lwaleero Obwakabaka bwa Buganda nga bukulembeddwamu Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga bulangiridde mu butongole enteekateeka ez'enjawulo ezigenda okugobererwa mu matikkira aga 2026 nga zino zirangiriddwa ku mbuga enkulu e Bulange Mengo. Mu kusooka nga Katikkiro tannalangirira nteekateeka zino ategeezezza ng'okujaguza amatikkira g'omutanda buli mwaka kiyamba Obwakabaka bwa Buganda okutunuulira enteekateeka ez'enjawulo naddala ez'okutumbula ebyobuwangwa n'ennono okutumbula embeera z'abantu mu Buganda ssaako obulamu. Ebyenjigiriza abantu babyettanidde okusinziira Kabaka bw'atukubirizza
abantu bakyali abatafaayo okusomesa baana naye bagenze bakendeera olw'ekigambo kya kabaka. Ow'omu mbuga era ategeezezza nti bukyanga Obuganda butandika okujaguza amatikkira g'Omutanda okuviira ddala mu 1993 lwe yatuuzibwa ku Namulondo wabaddewo enjawulo ey'amaanyi mu Buganda. Katikkiro era wano wayanjulidde enteekateeka ez'enjawulo ezigenda okugobererwa ku matikkira gano. Mu kiro ekigenda okukeesa olunaku olwaleero omugenyi wa Kabaka ow'enkizo ku matikkira gano nga ye mukulembeze w'ennono okuva mu Bwakabaka bwa Sultan bw'e Sokoto okuva mu ggwanga lya Nigeria, Abubakar bin Saad owookusatu wagenda okutuuka wano mu ggwanga ng'era ekibinja ekisoose okuva e Sultan kyo kyamaze dda okutuuka. Sultan w'e Sokoto yakyalako wano yali azze ku matikkira ag'abayizi aba Islamic University mu Uganda. Ssaabasajja Kabaka n'amukyaza mutwekobe emmengo naye kyokka baali bamanyagana dda ogwo si gwe gwali omulundi ogusoose okumanyagana n'okuwuliziganya. Wano Katikkiro wasinzidde okutegeeza Obuganda lwaki Ssaabasajja Kabaka buli mukolo gw'amatikkira ge abaako abagenyi ab'ennono okuva mu mawanga amalala gw'abakyazizza. Obwakabaka bwa Buganda n'okuva mu mirembe egy'edda bwakolagananga nnyo n'abakulembeze ab'ensi endala okuyigaŋŋana okuwaŋŋana amagezi. Ssaabasajja Kabaka era asiimye okulambula obutaka bw'ebika bya Buganda olunaku lw'enkya ng'ono wakusookera ku butaka bw'ekika ky'Effumbe. Akawungezi k'enkya era Obwakabaka waakusomesa abavubuka mu Buganda ku kyoto ekigenda okukumibwa ku ttendekero lya Ssaabasajja Kabaka erya Buganda Royal. Eno era ekibinja okuva e Sultan nakyo kyakukyetabamu. Twababuulira nti mu Buganda ey'edda twagunjulanga abaana ng'abantu abakulu batuula ku kyoto. Tetwasomanga physics. Ku Lwokusatu lwa Ssabbiiti eno gy'emikolo egy'oku ntikko egy'amatikkira g'Omutanda nga mu kusooka Sultan ow'e Sokoto waakusooka okusinkana Ssaabasajja Kabaka mu lubiri lwe gy'agenda okusula olusimbiddwa ku ggombolola y'e Katabi. Nga 31 nga kyedomola Sultan ajja kukyalako mu lubiri lwa Kabaka e Katabi kuba Kabaka yakubye olubiri e Katabi. Ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'omunaana abagenyi ba Kabaka bano baakulambula essomero lye erya Lubiri High ery'ettabi ly'e Buloba ng'eno gye banaava badde ku Bulange balambuzibwe ku Bulange wamu n'oluguudo lwa Kabaka Njagala. Kubanga mbagambye nti baagala nnyo okulaba ffe ebyenjigiriza tubikutte tutya. Era twababulira nti Kabaka alina ensawo y'ebyenjigiriza era abaana gye bali mu masomero ab'enjawulo ate nga bawala bangi basomesa ndoze enteekateeka eno bayinza okuba tebannaba nayo ewaabwe. Kale twagala tubatwale mu ssomero tujja batwala mu Lubiri High School Buloba campus balabeko essomero lya Kabaka lyeyazimba awali abaana Kabaka basomesa naddala ng'abaana ba buwala. Ng'ennaku z'omwezi 2 Kabaka wagenda okusiibula Sultan ow'e Sokoto mu butongole ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo oluvannyuma yettabe mu kusaala Juma ku muzikiti e Kibuli. Kalo Nakibuule yabaddeyo ku lwa Delta TV Amasukkulumu. Awangali nnyo Masomoji. Obwakabaka bwa Buganda era butaddewo olukiiko lugenda okulaba nga lukola enteekateeka z'okuziika Oweekitiibwa Godfrey Kaya Kavuma abadde ssentebe w'olukiiko olufuga rediyo ya Kyabasa nga yavambula mu bwensi eno ku lw'omukaaga lwa Ssabbiiti ewedde oluvannyuma lw'okutawanyizibwa ekirwadde eky'ensigo. Olukiiko luno lukulemberwa mu myuka wa Katikkiro owookubiri Oweekitiibwa Waggwa Nsibirwa n'amyukibwa minisita wa Ssaabasajja ow'emirimu egy'enkizo Oweekitiibwa Daudi Mpanga n'abalala bangi. Nono lwakukolera wamu ne famire y'omugenzi okulaba nga buli nteekateeka yonna egenda bukwaku wamu n'ab'ekika ekyenvuma okukola nteekateeka ez'okuziika kw'okugenda kubeera mu ennaku z'omwezi 6 omwezi ogw'omunaana. Bw'abadde ng'atongoza olukiiko luno Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga asiimye omugenzi Kavuma olw'emirimu ettendo gy'akoledde Obwakabaka buno era mu mbeera eyo n'annyonnyola n'ensonga lwaki okuziika kwongezeddwayo.
Activate Airtel Money today and enjoy convenience on payments for all utility bills. That's right, you can pay all your bills from the comfort of your home at any time of the day. To conveniently pay TV subscriptions on Airtel Money, dial *185#, select 4, pay bill, select 3, pay TV, select StarTimes TV, DSTV, GoTV or Azam TV, depending on which bill you want to pay. Enter the StarTimes or GoTV, Azam TV, DSTV, enter the smart card number and follow the prompts to complete payment. Airtel Money, simple, instant, secure. Airtel, the smartphone network. Okumalira ddala emyaka egisoba mu 55 bannayuganda bagitegedde balaze okwagala kwabwe ssaako n'okwesiga kampuni ya langi emu yokka okusiiga amaka gaffe obulamu bwaffe wamu n'ensi yaffe yonna era okusinziira ku bwesigo bwe bagirinamu kino kigifudde kampuni ya langi esinga mu Uganda era nga kampuni y'emu eno ekuleetedde langi y'emu yennyini gy'omanyidde okumalira ddala emyaka egisoba mu 55 langi ez'enjawulo z'obadde weesiga okusiiga ensi yo naye nga kati ejjidde mu linnya eppya Plascon, Color Your World. Jo juzi era ija kabadde kaana katowa naye kati yekka bwe ntunuulidde buli neetaaga ekintu kyonna kwe kube kugula ddagala kugula bikozesebwa awaka ne bwe mba ndi mu kiwuubaalo obuntu obutonotono obwo bwankolera bundowoozesa nti ndi naye wano. Sukuma Cash ne Airtel Money okwate ku bulamu bw'abo bonna b'oyagala. Kati osobola okusindika ssente ku miwendo egisaliddwako okutuuka ku bitundu 6 ku buli 100. Sindika ssente oba kwesa Airtel Money olwaleero ofune omukisa okwewangulira emitwalo 50 buli lunaku. Nyiga *185# okutandikirawo. Airtel Money, nyangu ya buliwo ate yeesigika. Amateeka n'ebiragiro bigobererwa. Airtel, the smartphone network. Kuleka nnyo mukumulamuko tugenda maaso n'Amasukkulumu tuddayo ku mboozi gye tubadde tuwunzise nayo ey'Obwakabaka bwa Buganda obutaddewo olukiiko olugenda okukola ku nteekateeka z'okuziika ekitiibwa Godfrey Kayakavuma yatuvudde ku maaso katugikulage. Mugenzi tumwebaza olw'emirimu emingi gye yakolera ensi ye Uganda naddala ng'atumbula n'okutunda ekirime eky'emmwanyi. Twebaza Oweekitiibwa Kavuma olw'okwenyigira mu lutalo olw'okuzzaawo Obwakabaka bwa Buganda, omulimu gwakoze n'okwagala okungi ennyo. Mwebaza olw'obuweereza bwe eri Ssaabasajja Kabaka nga Kabaka ate n'eri ebitongole eby'Obwakabaka eby'enjawulo, naddala okukulembera rediyo yaffe ya CBS okutuusa lwe yafuuka rediyo Luboggola nga yali mu mitambo. Tumwebaza nnyo olw'okutuukiriza obuvunaanyizibwa obubadde bumukwasibwa obw'enjawulo nga mulina n'okuba omuli w'amagezi eri Ssaabasajja Kabaka. Twasabye ab'enju balindeko okuziika Oweekitiibwa Kavuma tumale okumaliriza enteekateeka ez'okujjukira amatikkira ag'omulundi 26. Era ekyo twakikoze nga bwe mbagambye tusobole okwetaba obulungi mu nteekateeka ez'okumuwerekera nga ffenna weetuli era tumusiibule mu kitiibwa ekimusaanidde. Neebaza ab'enju kubanga kino baakikkiriza. Tutaddewo akakiiko akagenda okukola enteekateeka n'ab'enju era ke kanaatumanyisa enteekateeka zonna nga bwe zinaagenda okubeera. Akakiiko ako kakulira Oweekitiibwa Robert Waggwansibirwa ali wano, omumyuka owokubiri owa Katikkiro, era nga amyuka Oweekitiibwa David Mpanga, kuliko Oweekitiibwa Noah Kiyimba, Oweekitiibwa Joyce Nabbosa Sebugwawo, Oweekitiibwa Shubert Robert Kibuuka, Oweekitiibwa Kaddu Kiberu, Omukungu Kawoya Mwebe, Omukungu Freeman Kiyimba. Ebyo nga bikyali awo bwe tugendako mu ggwanga erya Nigeria.
akabinja kabayekera ba Boko Haram kakyegirisiza mu ggwanga lya Nigeria kalumbye ekyalo Maiduguri ne batta abantu 65 be basanze mu kuziika mutuuze munaabwe abawera ddala 10 bagenze n'ebisago eby'amaanyi. Emirambo gy'abantu gyazuuliddwa olunaku lw'eggulo oluvannyuma lw'ettemu lino ku kyalo ekiyitibwa Maiduguri nga kisangibwa mu mambuka ga Nigeria. Muhammad Bolama ssentebe w'ekyalo kino agamba nti abantu abasoba 65 be battiddwa n'abalala 10 bapookya na biwundu. Ye Bunbuka Mustafa agamba nti abantu 23 be basoose okuttibwa ate abalala 2 battiddwa oluvannyuma lw'abantu okugezaako okugoba abatujju bano. Ye omukulembeze wa Nigeria Muhammad Buhari mu kiwandiiko kye kyeyafulumiza olunaku lw'eggulo yavumiridde ekikolwa kya Boko Haram era n'alagira amagye ga Nigeria gatandikirewo n'ekikwekweto ky'okufuna abatujju bano. Boko Haram yakatta abantu 27,000 mu mambuka g'obuvanjuba bwa Nigeria ate abantu abalala millions 2 ne badduka mu mayumba gaabwe. Mugabi w'obusobozi minisita avunaanyizibwa ku bulimi n'obulunzi n'obuvubi Vincent Bamulangachi Sempija alabudde abalimi abatawuliriza ngambo zibungesebwa abantu abalwanyisa ebbago ku mmwanyi bagambye nti bano beenoonyeza byabwe era balina ebigendererwa byabwe. Beti Kalungi yabaddeyo kubituleetera. Mu nsisinkano gy'abaddemu n'abalimi b'emmwanyi e Rwebenge mu disitulikiti y'e Kalungu, minisita w'ebyobulimi n'obusuubuzi mu ggwanga Vincent Bamulangachi Sempija ategeezezza nga bwe bagudde mu lukwe lw'abantu abalina ekigendererwa ky'okuzingamya obulimi bw'emmwanyi nga basimbira kuuli ebbago erigendereddwamu okuyamba abalimi mu ggwanga. Nze alwaniridde okuteekamu ssente gavumenti netuteeramu ssente ate nze njagala okutta omwana gwenzadde. Waliwo ebirowoozo Katonda mu nsi ayambe ensi eno. Katonda ayambe buyambi nsi eno. Sempija agamba nti ekimubobya omutwe kwe kulaba nga abalwanyisa ebbago lino batandise n'okwongeramu obuwaayire obwabwe mu bbago lino gamba ng'ekyogerebwa nti abalimi bakuweebwa layisinsi so nga ate ekituufu kya kuwandiika abalimi. It's a bill for everybody. It's a bill for farmers, for coffee farmers in Uganda, even other interested parties, including everybody in this country, because coffee is #1 export crop. Ono agamba talaba na kyeraliikiriza abantu kubanga amawanga ag'okumulwano nga Kenya ne Tanzania galina etteeka ku mmwanyi eritawukana nnyo na lino eritali mu bubage. Ku mukolo guno oguteekateekeddwa ab'ekitongole kya Coffee Development Authority ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'emmwanyi mu ggwanga, Apollo Kamugisha ow'ebyenkulaakulana mu kitongole kino ayanjulidde abalimi ekiruubirirwa kya gavumenti eky'okwongeza obungi bw'emmwanyi okuva ku bukadde bw'ensawo 4.4 okutuuka ku bukadde 2 buli mwaka omwaka 2025 bwe gunaatuukira. Kyokka Apollo ategeezezza nti kino okukituukako waliwo ebirina okusooka okukolebwa mu misiri gy'emmwanyi zaabwe. Bo abalimi b'emmwanyi bwe twageddeko nabo ebbago erireetebbwa abasinga bali ekengedde nga bagamba nti ekigendererwa kyandibanga kyakuba bibinika misolo. Okubeera nsobola okuddira omusolo n'engusasulira ennimiro yange baba bamenya nnyo kuba school fees ziri waggulu, sukaali ali waggulu, buli kimu kiri mu kunyigirizibwa. Si ya bwenkanya kubanga nga ffe abalimi tekirina nnyo tennaba kuvaayo kusooka kutuyamba okuteekamu ssente nga tusobola okwewola ssente zitali mu magoba. nga bwe tubeera bulijjo bekyandibadde kuba edda nedda bajjajjaffe baali balima emmwanyi balima ensuku balunda enkoko bakola ki naye tebabajjangako misolo ng'ate bali bulungi okusinga kati. Kurokirwa sabbiiti eno omukulembeze w'eggwanga we yabadde ng'ayogerako eri bannayuganda mu nsinkano ne bannamawulire Masaka mu kwogera kwe yalabise nga waliwo by'atakkiriziganya nabyo ebiri mu bbago ku mmwanyi erireetebwa byayagala birongoosebwe. Mu by'emizannyo olw'okwagazisa abaagazi b'ebikonde mu ggwanga ekibiina ekifuga omuzannyo guno kisazeewo okugenda maaso n'enkola y'okutegekera empaka mu bitundu eby'enjawulo nga ku mulundi guno ebya novices bigenda kubeera kamwokya. Kino kidiridde empaka zino okufuna abavugirizi aba bet on nga bano nno babawadde ebikozesebwa mu muzannyo guno ku mukolo ogubadde Lugogo.
Abaddukanya omuzengo gw'ebikonde by'abatazannyira nsimbi mu ggwanga kati baliko akaseko oluvannyuma lw'okufuna abavujjirizi ba Bulletin nga beeteekera empaka z'eggwanga eza novices. Pulezidenti w'ekibiina ekifuga ebikonde mu ggwanga Moses Mangi wabadde mu kikolwa n'amawulire otudde Lugogo ategeezezza ng'ebikonde bya novices bwe bitwaliddwa Kamwokya. So ekisinga otusumbuwa ziba ssente naye tuwamu n'obusente tuba tusobola okugenda outdoor n'ekityo okuteekawo ne Lugogo ssente tezimala ng'ate oluusi yabwereere ngiringa yabwekola tugipakisa essente ziba nnyingi nnyo. So n'olwekyo ku luno ngeri gye tulina bet on tulinayo women tugamba katugende mu kisaawe. Bino byakugibwako akawunga lumu okukomanga 8 omwezi ogw'omunaana nga bino biddiridde byateekebwako ekatwe. Ekibiina ekifuga ebikonde mu ggwanga kitegeezezza ng'okwerinda bwe kujja okubeera ggulugulu e Kamwokya era nga tebasuubirayo bafujjo. Mangi atendereza aba Bulletin abasazze okwegatta ku muzannyo guno n'amakampuni amalala so nga Namiiro Fifi okuva mu kampuni eno annyonnyodde ensonga lwaki basazze okwegatta ku bikonde. Pilot project ejja kulwaninga for this championship bwe tunaba tubawadde value gye basuubira nga mutuufu bafunyeemu then bajja kuba basobola okuba nga batwongera singa batulaze nti basobola okutuwa equipment worth million 10 n'okusoba. So kakati ffe kiba kituwa amaanyi okwongera okutendeka abaana n'okuteekateeka empaka zino. Twagala nnyo okukuza emiti emito nga omuntu azannya omu emizannyo bw'ogitunulira egy'omu ebikonde bye biringa ku ebyo ebirabika nti bitumufu nnyo nga birina rekodi ezireetedde Uganda emidaali n'ebirala. Atuuse ku lukiiko olutegekebwa ku Lwokusatu lwa wiiki eno e Lugogo nga basisinkana abakungu ba National Council of Sports ne Uganda Olympic Committee nga balugenda okubayamba ennyo ng'ekibiina ky'ebikonde. Egenda kutuyamba ffe ng'abakulembeze okusomesa abantu abali mu ofiisi ez'enjawulo ki ekitegeeza okumanaginga boxing. Obudde obusinga abantu badde balowooza nti boxing okeera bugezi n'ogamba Mr. Baligo mpaayo babokisa 5 n'abayita n'akolaki n'abakuba. Yazebula Ssenyanga yaliko mu ttiimu y'eggwanga y'ebikonde asinzidde wano n'ategeeza nga bw'atajja kukiikirira ggwanga mu mpaka z'ebikonde bya Olympics ng'ayagala abato bafune omukisa nga bwe balemwa olwo ng'akomawo. Bwabuziddwa ku bifa ku ttiimu y'eggwanga eri mu nkambi eruzira nga beeteekera empaka za Africa tegeezezza nga bali mu mbeera ennungi. Bikyusekyusemu kubanga engeri twabadde training deruli batugenda mu Olympics naye kusinziira ku byabaddewo ayiba n'ekyusaamu ne gamba no tuddeyo ku weights ziri olw'okuba zino si qualifiers Olympics or Africa Games zavuddemu sikyali qualifiers Olympic and that's why olaba nti tujja kulaba nga twafunye enkyukakyuka eyo naye ejja kubanga ejja abantu bali mu shape bonna balya bulungi bali balamu bulungi. Ekibiina ekifuga ebikonde mu ggwanga kikubiddwa enkata erimu ebyeyambisibwa mu kutendekebwa muzannyo guno nga bino aba Bulletin bagamba nti eno ntandikwa. James Manja, Teta TV, Amasukkulumu. Ebyongo bitadde bali ate empaka za chess ezitegekebwa ekibiina ky'abazadde ekyatuumwa Chess Parents and Guardians Association zeeyongedde okubunyisibwa mu ggwanga ku mulundi guno zibadde ku ssomero lya St. Henry's Kitovu. Mustard Seed Secondary School abeefuze empaka zino bakyamudde ssentebe w'ekibiina kitegese empaka zino Suubi Kiwanuka so nga abakungu abalala omuli Chris Baguma owa St. Henry's Kitovu ssaako Felix Baguma avujjira empaka zino naye azoogeddeko bulungi. Most of our applicant schools do not access this opportunity, so we have to come up with this with fellow partners and said as Jessa we're going to sponsor this chess. And this is not, we have not done it only here in Masaka. We are from Ugulu, we are from Jinja, next we are going in Mbarara, next we are going in Fort Portal. St. Teresa has also given us a suggestion, which is probably going to be the first time we're going to do it. When we come back here next year, you're all first going to have to do some physical exercise. You can jump up and down.
Wow, omuganda agamba nti kanve enkoto nga byakyawo bolyawo nga biyite naffe twagala gawumuliza wano Amasukkulumu agona ku lwali ate tuddemu tukwatagana olunaku lugenda kubeera lwankya tubabaza bwebaza bali kubeera balabi baddewo TV ab'olulango naddala Amasukkulumu gye twagatandikidde ku ssaawa 3 paka kati we tugafundikiridde mbadde Sserwanje Julius ku lw'ekitongole ky'amawulire ne munnange Lukyamuse Isaac ng'oyo yataputira bannaffe abategeera olulimi olw'obubonero olwokka tubagaliza ekiro ekirungi tugenda kuddingana lunaku lwankya Ssaabasajja Kabaka wangala.